Club ya National Insurance Corporation, abakulembedde Liigi y'okubaka, olwaleero bakubye Uganda Christian University, ggoolo na musatu kwa satu mu munaana, okusobola okwenywereza ku ntikko ya Liigi, n'obubonero abiri mu munaana. Oluzannya luno olubadde lwavaawo mpitewo era ekitundu ekisoosa we kiggweeredde, nga UCU yeekulembedde. Wabula NIC ebayisizza mu kitundu ekyokubiri n'esobola okufuna obuwanguzi. Abazannyi ku ttiimu zombi baliko bye batubuulidde. Twatandise emibiri gyaffe gyeri down. Naye ate tugenze okukomawo gikomewo nga it's too late, nga tetusobola kukola ki, tetusobola kujjayo ezo sikoro nga bwe babadde bazitadde. Round eyasooka twali batono mu numbers, so nga bwe muzannya mutuuka ne mukoowa, ate bw'okoowa otuuka n'obanga ayongera okuta. Naye right now tulina numbers eziwezeewezeeko, so kitegeezo nasobola ozannya bw'aba akooya nde n'omulala. So twalizaamu ndoza amaanyi gaffe awo geesigamye. Mu ngeri y'emu ne Makindye Weeyonje, oluvannyuma lw'okuwangulwa UCU ku lwokusatu lwa wiiki eno, olwaleero basimudde Busia Greater Lions ggoolo 7-7 kwa 3-6 okwenywereza mu kifo ekyokuna mu Liigi. Bano batutegeezezza ebigendererwa byabwe sizoni eno. Tuyongedde okunyweza ku targets zaffe eza sizoni, okusigala mu kifo, okweyongerako mu kifo ky'okusatu, oba osigalira ddala mu kifo ekyokuna. Enyabo kwa tutunuulidde at worst tubenga tso kuchika okuchikira Uganda University mu East Africa Club Championship next season eranga so do okwa chivinga che chade twagala mweno game okuteba gole nyingi atenga wali baba bate bantoni so do cha chivinga Liigi y'okubaka yakuddamu ku lwokusatu lwa wiiki ejja n'enzannya ez'enjawulo. Regina Naluja, NTV kusawemu.